Olunaku lw'eggulo Robert Kyagulanyi yabadde alina okwogerako n'abantu b'eriira ng'ayita ku leediyo ya WA kyokka n'alemesebwa RCC weno era embeera y'emu yatuukawo olunaku olw'okutaano Kyagulanyi bwe yalemesebwa okwogerako eri abantu b'embaale ng'akozesa omukutu gwa leediyo. Eriira yagobeddwa ne mu kitundu era poliisi n'ekozesa ttiyaggaasi okugobaganya abawagizi be. Olwaleero omwogezi w'ekibiina kya NUP Joel Ssenyonyi atubuulidde nga bwe batagenda kutunula butunuzi nga bamalibwako kye bayise eddembe lyabwe. Kale nnyo baagala okwefuula abaakabi kuba kati awulira yenze RDC wano njakola kye njagala. So tuwaayamuko ne balooya baffe ng'era tusuubira okutandika okutwala mu kkooti bantu Ssekinnoomu, DPC Ssekinnoomu, RDC Ssekinnoomu nti gwe RDC ogambye Kyagulanyi tojja genda ku leediyo eyo. Kale jangu mu kkooti onnyonnyole teeka ki lye weesigamako okukola ekintu kino. Ssenyonyi agamba nti ba RDC tebalina buyinza bugaana muntu yenna kwogerera ku leediyo bw'abanga akkiriziddwa abagikulira. Embaga oyo gyeno gwe bagamba nti yabadde awasa, yabadde awasiza mu leediyo gye twabadde tugendamu. So anyway, balina okuteekawo lwekwaso yonna. Kati osanga abalala bwe tunaagamba bajagamba nti mu kitundu kino waliwo birthday party tetujja kukkiriza Kyagulanyi kujjawo. Naye ate ng'ebintu bino byonna bye bakola bikyamu mu mateeka naye bakikola okulaga mukama waabwe. Emirimu gya RDC girungamizibwa ssemateeka y'eggwanga mu kawairo 2023 omuli okulaba ng'emirimu gya gavumenti gitambula bulungi mu disitulikiti, okukwataganya disitulikiti ne gavumenti eya wakati, ssaako obuvunaanyizibwa obulala nga bwe buba bubaweereddwa pulezidenti w'eggwanga. Ssenyonyi atubuulidde nti teri kigenda kuyimirira mu kkubo lyabwe ery'okutalaga eggwanga. Agala okukola naye ffe tetugenda kupowa kubanga kye tuliko kikkirizibwa mateeka. Ku ntandikwa ya ssabbiiti eno omwogezi wa poliisi Fred Enanga yategeeza nga bwe batagenda kukkiriza bannabyabufuzi kutalaga ggwanga okuggyako nga bafunye olukusa. Olwedde tuli beeteefuteefu, tulina obubondo bwaffe obuli obulindaala era kasita tuwulira nti waliwo ekigudde wano mu bwangu ddala, tugenda kukozesa amaanyi agasaanidde okulaba nga twaŋŋanga abantu abo bonna abaagala okutaataaganya embeera eri mu ggwanga mu kiseera kino. Wabula ab'NUP bagamba nti bwe bawandikira abakulu mu poliisi ebbaluwa zaabwe bazeebalama so ng'ekibiina kyabwe kyawandikibwa kukola bya bufuzi. Juma Kiria, NTV ku saawa emu.